Omulungi ampuliriza wano ku Projourn Media TV wa Suzotia kulika obukedde. Webale kulabika nti natera oche kumide ku Projourn Media TV. Gwe tena bakulabika nti ogenda maso otweyunge kongo subscribe nga kankusaba ogende maso otwegatteko mu bwangu ddala ddala so kulabika nti amawulire gaffe ogafuna mu bwangu nnyo era mu bujjuvu obungi obw'ekitalo. N'olw'ensonga eyo kankusabe natera ogendeko ku mawulire gaffe ag entertainment ssaako n'agaga sports so kulabika nti nagera ogerolerako amawulire ago gasangibwa ku projournmedia.com. Wali amawulire amalungi ennyo gw'otasanye kulabika nti natera ogenda mu maaso natera osubwe. Njagala okutegeeza nkya nakulwaleero ku nnaku olwokubiri waliwo bbomu ezagenda maaso n'okutulikiramu Kampala awo wennyini mu kibuga awo ku CPS ssaako n'ekyo ku kizimbe ekyo ekiryanye parliamentary avenue awo wennyini nnyini yaawo ku Jubilee Insurance. Bbomu ezagenda maaso n'okulabika nti natera zigenda maso n'okubwatuka katasanyawo nezigenda maso nezisanyawo obulamu bw'abantu abasinga ssaako ne bane badusibwa mangu mu malwaliro. Naye enkya n'okulwaliro nze kutegeeza kwabo abasirikale bambi abaakubibwa ne batwalibwa mu ddwaliro ng'embeera yaabwe mbi nnyo ku mulago National Referral Hospital ne batwalibwa eyo embeera yaabwe nga mbi nnyo nga ne basobola n'okubaako n'ekintu kyonna kyonna kye beekolerawo bo nga bo. Mu kiseera kino kyennyini nga bakatuusibwayo ng'embeera yaabwe mbi nnyo nga bagenda kulabika nti natera bafuna obujjanjabi mwanaatu ne bakkirira e Kaganga eyo gye batambuliza obugongongo obwato eyo fenafena gye tulabika nti naffe era gye tulaga kubanga ekiseera kyaffe kiba tekinnatuuka butuusi. Abagundi bano abasirikale abafaamwe mwali Amos Kungu, Ismail Basibe, Christopher Sunday, George Katana, abo be bali obubi ennyonyonyo mu vanyuma lw'okutwalibwa mu ddwaliro. Naye atera ne batabika nti munnange tebasobola kulabika nti natera bawuna bwe batyo ne bakkirira e Kaganga eyo gye batambulisa obugongongo bwato. Njja kuba natera nkwongerayo ku mawulire gano gennyini tosaanye kulabika nti natera ogasubwa mukwano gwange gwe ampuliriza ali e Dubai kata Saudi Arabia bare eyo najosanye kulabika nti ompuliriza nawe muna Uganda eyekumidde mu ggwanga lyetu Uganda kanyongere bannange okubabuusaako atera mbebaze n'emirimu gye mutusaako ngalo mwebale kulabika nti natera oyina kyokola okulabika okusobola okulaba nti obulamu bugenda mu maaso. Nja kuba natera nkomawo mu bwangu nnyo ddala olunaku lwaleero kubanga byenina bingi nnyo byetasanze kulabika nti natera ogenda maaso osubwe. Nja kuba nkomawo mu bwangu ddala nsobole okutuusaako amawulire amalala mangi nnyo naye osobola okudduka ne weekona kaawo ku projournmedia.com wala amawulire amalungi ennyo nakutegeeza wabula te kujjukiza wale amawulire amalungi ennyo aga entertainment ssaako n'agaga sports gw'otasanye kulabika nti natera osubwa kansoke male ogenda okunywa ku mazzi wano katono nnyo kankomewo tovaawo.